Enforcement of patients and health workers' rights. Ngabakulembe damu asa Paul Christian, Nepulida Ruho Amon Kategaya Nabalala, Baku ya mbuga sabaoleza wa government, chitongo ya chivunanzu wa kudagala mugwange cha NDS, akuna wa Marist of Uganda, lwa kuleme ula kuja upira wukakuma vulembo wa life guarding bantu. Ngabunuchazu li want bulimwe bituli. We've already filed a suit against Marist of Uganda, National Drug Authority, and the Attorney General. The reason we are filing, or the subject matter of the suit, is the defective lifeguard condoms that were on market since last year. Condoms is an opposite lifeguard, and Mary Stops, later is in condoms in Mwanga, Bukedde, Mwanga Tabawati approved by National Drug Authority. And we hope that the court will look into the merits of the case and that judge accordingly. Omusango baguwabye mu kkooti enkulu mu Kampala nga bagamba nti basooka kutwala gavumenti mu mbuga mu mwezi ogwokubiri nga bagisaba okuliyira abantu abamu kwaba baali bakoseddwa obupiira buno obulimu ebituli. Tusaba gundi yandibadde n'obuvunaanyizibwa Maristops nevaayo nerangira nti kuzibwa bujje katale era n'abantu bakoseddwa ebayambe. Begatiddwako ekibiina ki Network for Public Interest Lawyers nga bagamba nti obupiira obwayingizibwa mu ggwanga ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omwenda omwaka oguwedde bumaze ebbanga eriwera katale okutuusa jjuuzi gavument n'aba National Drug Authority bwe balangirira nti bulimu ebituli. National Drug Authority wadde yategeera kino oba Maristops tebalangirira kujja bupiira ku katale nti obuulyawo abantu bangi bakyabukozesa. Obupiira buno obuwera obukadde bunawe bwaleetebwa mu ggwanga nga bwa kika kya lifeguard kyokka nti bannamateeka bano okunoonyeza kwe baakoze kulaga nti obupiira ebitundu 7/10 bwokka bwe bwakomezebwawo ab'ekitongole kya Maristops Uganda ababuleeta ng'obulala bukyali mu bantu n'okutuusa olwaleero. Obuulyawo abantu bangi bakyabukozesa tebamanyi nti nno eno batch ya kondomu ezisukka mu kakadde. Bategeeza gavumenti ku nsonga eno bwe yolesezza obunafu obw'amaanyi mu kukuma abantu baayo. Kibajjukira nti waliwo bannayuganda 8 abaasooka okuddukira mu kkooti enkulu nga baagala okufuna obwenkanya n'okuliyirwa ku nsonga emu oluvannyuma lw'okukizuula nti baafuna akawuka akaleeta mukenenya